mwenda. Mwaka gwa lukumu lwenda asatu mumokaga. Abiri mwenda gwa mwenda. Lukumu lwenda asatu mumokaga. Nkutute ma China, Japan. Beijing, Tokyo. Olunakuru nulualiro. China ya gamba. Eteke duwa kulebuka anti ewangula. Egwangira Japan. Kino nno kyali kiddiridde. Japan okusitula abawanvu n'abampi bapiganaje okuyingira muna mu gwanga erya China naddala mu kitundu ekimanyiddwa nga Shanghai. Eno nno wiki yali etambudde ng'amagye g'eggwanga erya Japan gagumbye muna mu gwanga erya China mu kitundu ekye Shanghai. Shanghai, China egamba nti nedda. Batandika okwongera okulabika nga beteekateeka okuyingira munda. Mu bisenge by'amakolo g'entalo okujjayo kyonna kyonna ekisoboka basobola okulabika nti watu alaganye entatinda omusajja amanyiddwa ngu mu Japan. China yagamba olunaku luno olwaleero twetaaga okwongera okulabika nga tukolera wamu nga bannansi b'eggwanga erya China. Era tuteekeddwa okulabika nga tulwana paka ng'omujapani asembayo asobodde okulabika ng'afuluma eggwanga lino erya China. So bwe tutuukidde olunaku luno olwaleero era nga waliwo embiranye wakati w'eggwanga erya China n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Japan. Kubanga bw'otunuulira ekitundu ekimanyiddwa nga South China Sea, China egenda maaso n'okwongera okulabika nti mukwano gwange enywezaawo, so nga ate ne Japan yagala okuyisaawo byayisaawo. Omusajja amanyiddwa ng'omuchina n'avuga nedda sibo taata, toteekeddwa okulabika ng'obiyisaawo wano. Naye leero ng'ennaku ez'omwezi abiri mwenda omwezi ogw'omwenda 1936 abasajja bamanyiddwa nga munnange Abachina bagamba bateekeddwa okulabika nga bafulumya omusajja amanyiddwa nga omu Japani munda mu ggwanga lino erya China.